muganda wange atulaba era tuwuliriza, ogumu ku mirimu emikulu ogukolerwa mu nnaku ezo 10 ng'oggyeko okusiiba olunaku olw'omwenda n'okuba nti kirungi omuntu okusiiba ennaku ezisigadde okuva omwezi lwe gutandika lwe gulabika, okuva omwezi lwe gutandika lwe gulabika kwe kusala udhuhiya. Omuntu yenna agenda okusala udhuhiya, gano ge mateeka gateekeddwa okubeera nga agoberera bw'aba tannasala udhuhiya. Hadithi entuufu okuva kw'omu ku bakyala ba Nabbi sallallahu alayhi wasallam egamba nti idha ra'aytum hilala dhil hijja, bwe mulabanga omwezi gwa dhul hijja nga gubonese, nga bwe gutusuubira nti tegwabonese naye ennaku twajjuzza ennaku nga tugenda kutandika mwezi gutandika n'olunaku olw'essande, bwe mulabanga omwezi gwa dhul hijja nga gulabise, wa arada ahadukum an yudahhiya, hadithi Ummu Salama maama waffe, wa arada ahadukum an yudahhiya, omu ku mmwe n'abeera ng'alina enteekateeka y'okusala, falyumsik an sha'rihi wa adfaarihi, abeere nga taddayo kusala njala ze newankubadde enviiri ze. Wa fi lafdhin, njogera endala, fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adfaarihi shay'an hatta yudahhiya, tajjanga ku mubiri gwe teyejjanga kaakaviiri konna oba okwejjako akaala konna akantu konna okutuusa lwamala okusala udhuhiya. N'olwekyo yenna agenda okusala alina enteekateeka nga obudde tebunnaba kuziba obw'olunaku lwa leero olw'omukaaga, oteekeddwa okubeera nga wejjako, nga sheekhe waffe Khathilan bwe yagambye, wejjako by'oteekeddwa okwejjako. Enviiri bwe kuba kuzisala ozijjako, oyingire mu nnaku zino nga tolina nviiri nkulu, enjala ozijjako n'ebirala by'oteekeddwa okubeera nga wejjako ku bwoya obuli ku mubiri gwo. Olwo obeere nga otuukiriza sunna, osobole okutuukiriza sunna eyo omubaka gye yatuyigiriza sallallahu alayhi wasallam. Kino kitegeere, bino bitegeere biri bisatu. Ekisooka, agenda okusala nannyini kisolo yakakatibwako okubeera nga teyejjaako kooya konna, wabula omusigire gwe bagenda okusindikira ekisolo oyo takakatibwako kubeera nga teyejjaako kooya konna ku mubiri gwe, agenda okusala obusazi, wabula nannyini kisolo agenda okigula, agenda okusindika ssente, oyo ateekeddwa okubeera nga teyejjaako kooya konna. Ampuliriza omulungi. Ekyokubiri, atulaba, ne bw'oba nga olina akooya kewejjeeko nga obadde tonnaba kubeera nga ofuna ssente, oluvannyuma n'ofuna ssente, okkirizibwa okusala, okkirizibwa okusala. Era oyinza okuba nga nnaku ziyingidde tolina ssente, naye oluvannyuma Allah subhanahu wa ta'ala n'akuwa obusobozi n'ofuna ssente, kitegeeza nti togaanibwa kusala newankubadde nga wali tosobodde kutuukiriza sunna eno, wa barakallahu fikum. Hikima ki? Kigendererwa ki ekirimu? Kigendererwa ekisooka, kusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga tugoberera okuyigiriza kw'omubaka we Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ekyokubiri, okufaanana n'abantu abali mu mikolo gya hijja, abaziyizibwa okubeera nga bejjako akooya konna oluvannyuma lw'okuyingira mu mikolo gya hijja. Naffe tufuna ku kifaananyi ekyo ku kawoowaako ke babeeramu aka ibaada esinga okubeera enkulu mu mwezi guno gwa dhul hijja. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atutuuse ku nnaku ezo era atuwa obulungi bwazo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01.